It is the final channel B in the know. Ngabuli joto kwa ni Calvin Kayanja. Anyo nyore nsonga. Ezi bazitambudde mu wiki. Calvin. Yes sir. Ona kuruwa rero. Ngaliwe nsonga ezitambula. Bruno K. Ya feridwa mchara we. Niwo tunula ku social media. Abantu bamulibo bichichi. Bruno nasose kulaba interview ye. Ya Bruno. Bruno K nga ali nani? Nefaruk. Ne nga ayogera seka no kuseka. You know omuntu ya feridwa mama omwana we. Nenga mainchi tali mu bulumi. Ostege. Munsi muno waro che bayito okufa. Omuntu ne bwalwale emyaka emeka. Naye ekyokufa. Kiba kya kufa. Ate ekyokufa tekiddibwamu ate tadda. Tiwaliwo okufa okwokubiri. Munseno ne bwoba towulidde nnyiike oba tonyereddwa waliwo we tupulitendingira kubanga okulaga ennaku kiri mu kalicha yaffe. Kiri mu kalicha naye kakubuuzi. Wobeera n'omulwadde. Toberanga kona mulwadde n'ogamba naye senga gundi awummula. Uwe chiline wanu wamalo kuumula. Wali olabyeyo abakola patent gundi singa awummula. Kati ya umude je tubadde twagala. Kyoga nti Bruno kye yakoze. Nemwe mara okubira babi no byonna. Nga obulumi buyinza oyitirira ku mulwadde. Nze nali mbadde kono omulwadde obulumi ne bumuyitirirako n'agamba bannaye njagala. Ngokiriza. Olowooza omuntu watyo wa neera nawulira ennaku. Neera sebo era n'ennaku ebeerawo. Naye nalabye Bruno K ali ku gundi yenna abalaata bubalaasi mu nze nakaabakaaba dda. Mulimu abangamba mbu lwaki sikaaba nakaabakaaba dda. Amaziga ne gaggwayo ky'ogamba wakaaba mu bulwadde mu kufata okaabe. Tetugamba kukaaba ne bw'otandika abye. Naye ennaku eyeyolekane mu bigambo yeyolekane mu bigambo byo ne mu bikolwa omuntu anyoleddwa ffe tumulabula bindi gundi ono tayisiddwa bulungi ku nsonga bw'eti. Ne nagenze oluvannyuma lwa interview ne nnoonyereza. Nayo oyagala nnyo okunoonyereza. Njagala nnyo mbawe facts. Lwaki omuvubuka ono yeeyisiza bwatyo mu interview? Miaka ebiri emabega. Yali mu scandal n'omuwala y'omu ku nsonga z'omwana. Nga bagamba kyo. Omuwala gwagamba nti tayali tayagala media yajja kwanika ati. TV esobola okulanga amawulire nti yafuna olubuto mu mwami ono n'amusuula busuuzi n'amufosing okuggyamu olubuto n'amuvuma buvumi cause anikate emyaka ebiri emabega. Obujulizi obulina. Bulungi nnyo. Video weri. Genda maso. Okiwulira bulungi. Ate nkubuulira. Wandaate ndi munnamawulire. Ndinina newaayo okugogera mawulire. Nange nkuwa facts. Kati ensi lwaki etabukira Bruno K. Wenjagala. Omukyala tayinza kubeera ku ndiri bbanga eryo lyonna. Nga mulwadde bwatyo. Ne bw'aba yali yalwala skin cancer. Ngovayo n'ogamba nti bano beetaaga buyambi n'ono yeetaaga buyambi. Mukyalawo n'alemererwa famire ye n'atuuka n'okuddizibwa mukyala etali bujjanjabi. Afireyo olw'okubulwa obujjanjabi ng'oli wano ku Kampala. Ng'oli ku baana ba Farida Nakazibu ozungodde eno ozungodde eri nga n'omwana wo yennyini yali yakulema okukkiriza n'okulabirira. Mukazi n'atuuka okustruggolinga okuyita mwezi embeera zonna. Mwefula bwefuzi wano mu public nti muli ba mitima mirungi. Naye ng'abantu bo bennyini tosobola kubafaako. Obuyambi bwanditandikidde ku bantu abakoledde ebirungi. Omuntu okukkiriza okuzaalira si kintu kya kusinika mannyo. Abaana ba Nakazibwe obafumbirwa okola biki okola bibi. Biki owuwo twakakulaba ng'otandika okutijja naye wano kuswala nga ne maama w'abaana baatuuse ku ndiri. Omukazi n'atuuka n'okujja mu midiya kwegayirira otegeere nti olubuto lulwonga we mwebakako. Omuyimbi ddi wakuumira brand. Ani nkubuulira bano tebakuuma bano ba pretender. Ngamba. Ani nkubuulira. Omuyimbi kintu kyonna omanyi omukazi wa mwebakako lwaki tomulabirira. Bw'oba osobola okudduka n'olabirira n'obotamanyi. Kayanja obeera ku internet kuno buli lunaku. Simanyi mukyala wo. Simanyi baana bo. Olowooza ddi omuntu w'ateekinga decision n'agamba famire yange naawe nkimanyi tomanyi mwana wange. Ndi w'oteekinga decision n'ogamba nti famire yange teri ku internet. Ati nkubuulira famire yo ye first priority. Ekintu kyonna famire tuzirina nze mukyala wange tali ku internet. Naye gw'osiibako. Akitegeera bulungi. Naye singa tufuna okusoowagana najja gy'oli.
Ochitegera. Nakugamba muganda wange njogerera ako ne Calvin Kayanja. Embera bweti ne bweti jakola ki? Jampisamu. Bwemba sitakinze siba muntu waki? Wabuli jomba bubezi pretender ndi sobola okuyamba abalala. Nenga abe wange benyini siba yambye. Ndi so disappointed mu Bruno K muganda wange. Toyinza kulekerera mama w'abaana bo n'atuuka n'okuva mu malwaliro ge Kampala afiire mu kyalo. Lwabujjanjabi. Obukakafu obulina. N'ekifaananyi kyennyini ekyo bwe nkyanalayizinga teri mulwadde abeera mu mbeera bw'etyo ng'ali ku buliri bwe butyo kw'oba obusuuka. At least kw'oba omutima omulungi gw'ogalaga abantu nti oyamba n'abatakukwatako. Twandirabye ku maama wa mwana wo ng'omunoonyeza ssente ogenda e India ajjanjabibwe obulwadde. Ne tomupostinzeeko wantu wonna tetukulabye ng'omusabira na kusaala. Ojayo mutwe katimu yafude nze idea Bruno ke bwajaye kifana nyingali no mwana oyo nga muwere achijeyo wo mutambyo wedda butambo ati kubulira yachijeyo atwageke kifana nyingali no mwalo oyo mudwali senga achijayo ati kubu nja muwetondera jasi ajeye kifana nyinga situde mwana oyo nga mutonga tasitude babalala lwachi ababalala mubagala nnyo. Duacha balabala mubagala nnyo. Omukyala abantu ne batuka n'okuvaayo nti ibamutwale yiri mukyalo. Kosti z'eddwaliro z'abalema gw'oli mu kupretendinga kunoonyeza abantu balala buyambi. Ng'omuntu eyakuteerawo ezzadde omanyi kintu ky'okuzaalira omwana mu nsi wano. Omanyi? Nzo omanyi? Nina obunanyizibwa. Okutuusa amawulire eri abantu kati okwogera ku nsonga. Nze njagala ng'ambi kuno. Bando b'oyogera, ninawo conflict of interest. Ndi Bruno mumanyi ngomu. Mmanyi byakoledde abantu. Naye internet eri ku Bruno ekalakata. Ani nkubulira. Kakati nawe president wa internet. Ani nkubulira. Nkubulira. Mukyala wa Bruno bw'abadde omulwadde. Abalwadde bonna tubasondedde sene bagende India. N'abasobola okwogera. Mbu mukazi wange yali tayagala kamera. Kale private wayogerako naffe nga tolese wadde ekifaananyi kye ndi bannange maama w'omwana wange yeetaaga buyambi ne tubutakuwa. Kale tayagala media lwaki omulese? Y'ensobi yokka gye nalabye. Yagamba tayagala media. Lwaki omulese nga n'ebifaananyi by'ojjayo yabyekubiza ku Snapchat. Osegera. So twetaaga abantu abalina Bruno bajja kukwata akinga nga tabantu batuufu. Bw'oba okola ku nsonga z'abantu era ng'oyagala okulaga nti oli muyambi. Gusooka osanyusa ababo. Wano we nakubuuza ku bya Oscar ne Shiba. Olina bye waŋŋamba. Ani nkubuulira. Tuli ku kya mwana maama wa mwana. Oscar alina omwana mu Shiba. Oscar alina omwana mu Shiba. Ye wagawulidde agashiba okwawukana ne Jeff Kiwa. Ako sina gafuna bulungi. Kati onoonyereza bingi. Ani nkubuulira. Music industry siri yonyo. Bwe nalabye Bruno ng'ense mutabukidde. Ne noonyereza. Myaka ebiri emabega. Bali bamufoosinga kulabirira lubuto. Omwana n'ampa amawuli n'angamba nti oyo pretender. Ayagala nnyo okulaba nti public. Abantu bamukiririzaamu naye nga muntu wa mutima mubi nnyo. Ine twayogeddeko dda wano nga weebaza Bruno okuya. Ati nkubuulira tuli ku situation ndala nnyo. Tulikyali ku yeri ya Oscar. Namwebaziza nti bwebale kuyamba Oscar kati mujjukiza buvunaanyizibwa bwe ng'omusajja. Okitegeera? Maama w'omwana wo tayinza kufiira mu mbeera eyo. Kutuuka n'obujjanjabi bubaleme wano e Kampala. Naye famire bawulidde gy'eva. Wa? Ntungamo. Ntungamo. Muntu n'alwala bwetu osabira buli omu obuyambi. Maama w'omwana wo n'atafiira mu International Hospital wano e Kampala. N'afiira ewaka mu kyalo. Kati ngamba. Famire eva ntungamo. Mu ggwanga lino eryammwe. Bw'oba ova entungamo ssebo oba ozitowamu. Anti nkubuulira. Oyinza okwesanga nga famire. Kati nedda. Obutambi obutambula bwe mwogererako mwenna. Bino butya abakazi abaleeka. Bajja kunguma. Abakazi abayomba. Tetumanyi beebaani mu famire y'omukyala. Omukyala yennyini nga tannafa. Gw'ogamba ntayagala kamera. Yali kwanika ati ng'akulumiriza okwegaana olubuto ayagala oluggyemu. Oyagala aluggyemu. Singa omukazi ono bwe yali tannafa nga takukompuleyininzeeko twandigambye ye mukyamu.
oba ya oline mpise nungi musajja gwe. Niyo mkazi jine jari ya kukuruma. Yale kale senama ulile. Ndiyo musajja oyu mutegeza wa familia ina enze ya negana. Ngane odio weziri oli mufu mafumi kumusi indikiza nenga weba kana ye. Temu pretendi ngati muine mitime mirunjo kuyamba bala nenga abantu bamwebe njini baka aba. Ozunga na Farida nakazibwo yimbye ne nyimba mama wabana be yakuyimbire ah yakuyimbira yakuzalira mwana wa ziba ku Facebook kati nawe nawe liga abantu TikTok nayo comment najira byembo yimbo tye nyimba zo na no yimbira Farida nga ye mama wa mwana to muyimbide ati nkubulira azunga na bana ba Farida nakazibwo we yakatani ko kuzungana atulagiye chifana nyinga ali mudwaliro mukazo ya zaro mwana. Baku enforcing and abu enforcing oku kirizeza delio nga mupulitending ati muli na mitima miruji. Uwoso mwole no interview to jiteka yoku vangu. Adi nkumuli da. Isa nkumuli da. Kona ange nange. Adi zengua fetuli bali ya listik. Ama zimanja kukabu uri anti gano machi. Mazima. Mazima nanti manya wajia okumvuma. Na ye chirunji. Kwetu wakere da. Mbeka ya anja. Mkwense mfumana ize gen kukambi gen mazima. Kwetu wakere da omukazi ya food day. Yasoka kurikodinga interview. Naka baba nangu, musaje yamfu ni sorubuto, neta yagala kukola chi? Kunda birida. Neche njagala familia ye manye, wade ya zaro mundu hata ina ampisa. Neba manyenti nineza deli yabu. Ero mwana nano nyele zanga abada vila nasenga au. Omukuru azunga na bafalida na kazibwe, azunga na mukazi mukade, azunga na mukazi ya uzara koda mufumbo. Olimu saja Muganda. Yeah? Olimu saja Muganda. Nyo. Kumufubo ogele la kechibi. Yeah? Mufubo ogelela kechi. Nga tutu wati tuogela kumufoba kumula mwali uo. Hei! Mufute ba mwogela kochi. Tulikumula mwali uwe denzi ya Fethiri Kampala. Nizunga na Farida na kazibwe. Mukazi wa Afiri Deri ndunga mwali yeyo. Mubulwali robu vi. Mukazi abate yetaka kugenda India. Tetukula banga kongo tusaba sente. Duache abantube njini abakuata kote mubalaga mitima. Guwa maite shigezo mukazi okuza aliro mwana na ata aboti ngangache walio ya gala. Ah! Kayanji. Hmm? Program ekutusi kwa Home Connect Properties Uganda Limited. Ge maulire agata ambula. Endo waza yo, chechobu gagacho. Kwa wendari yeyo, komendu jiteke kwa. Na yenze, emindu mino, lakubabu emulimu. Na andiva desibite kayo na ikati. Buliomu ababi yogirako, awalai wada final channel ni batuka ni magamba. Yesongeno wajitumye. Wajitumye. Baba watalisokunku wa mwebi tuli, kari ya kani professional. Baba kareta. Baba kareta. Kwa kachobane side Z. Ateka generalist itaina kutekinga saidi. Chovola banti kusaidi ya Oscar. Bruno Mwebaziza. Neva unya. Neva unya ne Mwebaza nyo. Na balala banti. Iye ne ati waso waganyemu. Ati na watu mugambe. Kupate tugenda kusuala buli lunaku. Ejitegeza tomulina akobozi. Simu ina kutabu yona. Ne problem kujukiza nyo nyo mtu okusala una akuzalira. Chikuru nyo. Ochijja mukuzunga kubana abachala obera bera wanona bo abana bebali naba abasajja balala nyo sibabo obera don between abana Uganda wensi yonna elinache yagala busita stadium eyo giteeka kati fena tubadde tumanyi nti bulna ina no muchala no mwana no mwana twamutegera juzi na mwana yasoka kumwega na muntu mu mutimo molonje yega neza derye Calvin sibula abantu kale. Mubere bulungi nenga mbajukiza nnyo fena tusigalenga tuli bavunanyizibwa nokukkiriza obuvunanyizibwa bwaffe mu nsi. Bakubiriza obutakukusibwa mwenna n'okulabira ddala omukutuguro ogwade final channel gwanga gwe gwina programu nga zire zizimbe gwanga kayanyo onjo choseza onjo choseza wangami wayo choseza osika. Bruno K. Anyway, Bruno K. Ajia kunyonyola. Zetye mani ajia kunyonyola. Ofunye na katu uyo. Kazi. Bigambe bitufu bifuru mye. Ouli yo kakanyeka. Katizi kakanyeka. Shaba de chinumanyo. Omuleta dia nyonyole guanga. Sima nyo weno interview wene guwana kilizo kudamo kujia kudafa ino chana. Hii, mugambe, gati, mbo, kule kango ina saidi maulili. Ne, yeah. Baba tu, baba wasumesa mauli waga utabira na saidi. Murete ya nyonyola. Ene, era, yata goku nyonyola. Kuma, era abali kuno kuita neti, bafani be. Baba nina koba anji, bafani be. Mwaza, obutami unobo nobo tambula. Ere, bona.
sizala ye just njogera nti wekutambula yeta gokuvaya kole statement enyonyola because nze nzikiriza nti Bruno musajja mulonji adete no bujulizi si statement tale ndo mungena tude kanyoko kisenge mamu lwakubanga abantu we bache bebuza bwe muntu nose waganti omwana wo mwagadde bukuru naye anaba kujoze omwana mukuru omwana mukuru omwana mwagadde bukuru mama yali ache mama yali ache ali mulamu wanu ngakulajanira ku mati kumuyamba mutuleke mu rizo fine no chabu bindu no iwe devin iwe devin japo